mukaseera kano tubaniriza mwenna abali ku channel eno eyagafudde mu Uganda mpozi nga ge tutanse nago ku weekend eno ge ga mwana muwala Rema na makula wamune mwana muwala Fille Fille Mutoni abagambibwa nti bayinza okubanga mukaseera kano tebakyali makambugu nga bonna banyivu olw'omulenzi olw'omwana mulenzi ono amanyiddwa nga The Ben okuva e Rwanda Muyimbi okuva e Rwanda tukakuletera tugenda gakuwa ugenda kuberanga ogamanya nsonga kyeyinza okuberanga yatabudde abantu bano abombi abayimbi bana Uganda ate nga birimu ne mwana mulenzi ono The Ben akigambibwa nno anti The Ben ono yali ayagala okuberanga akola oluyimba nga akola oluyimba n'omuyimbi omukyala muna Uganda kisobola okuberanga kimuyamba obanga kimuwa amaanyi okuberanga ajja ku katale ka Uganda adiro yasoka nabiranga ajogera mune mwana muwala Fille ne ba manager be ani babiranga era basobola kubiranga olimba balukola nabiranga balumala nene basoka nabinda ko kubiranga balufurumya olimbo olumanyiddwa nga this is love this is love olimbo olumwala ibulungi nnyo kati okubiranga olimba bayite banna kulufurumya mwana mulenzi The Ben ndoza yalowozaamu wabera wabamu ndoza beyebuzaako ne bamubulira ate naye n'alowooza nnyo kubanga yali ayagala kubeera ng'akola oluyimba n'omuyimbi munna Uganda omukyala nga w'amaanyi ndoza ne bamuwa amagezi abamu ne bamugamba nti oluyimba lukole ne Rema na makula mwana mulenzi The Ben ng'agenda atanoonya Rema na makula nga Uganda Rema na makula nga bakola oluyimba era oluyimba twalulabye oluyimba twalulabye abadde hit era nga lukyatambula olumu ku nnyimba ezikyatoopinze chati Limba lwa amanyi nyolo wa mwana mulenzi The Ben mpozi wa mune Rema na makula iliyoitwa this is love wabula byonna bino bitanze okuvaayo oluvannyuma lw'okubeera ng'olimba luno luhitinze ate mwana muwala Fille wa mune management ye okubeera nga kugamba beewuunyizza nnyo obunnanfuusi bw'abayimbi ba Uganda okubeera nga ayinza okubeera nga Rema na makula yavaayo ate n'ayita mu mukyala Fille n'abeera nga ate olimba lwe baali recordinga ne The Ben ate ye n'abeera nga aluzzeemu n'abeera nga akoze eki ng'alukola mpozi obutakulwisaayo abantu bangi nnyo bavuddeyo ate ne babeera nga badda ku ludda lwa Rema na makula nga bagamba nti mukazi wattu ayinza n'okuba nga bambi addiiru ya The Ben ne Fille teyagimanyaako nga wakati wano ayinza okubeera nga anenyezebwa ayinza kubeera The Ben kubanga ye yagenda n'akola ne Fille oluyimba ate oluyimba lwennyini n'alukola ne Rema na makula bamukitegeera mu nsonga eyo so omukyala Rema na makula mbutuufu olabira ddala nga mukyala talina musango gwonna nga nayenze wenyinza okulabira wayinza okubeera n'omusango singa kibeera nga ddala yamanya nti Fille yakoze oluyimba olwo ne mwana mulenzi The Ben naye naddamu n'alukola n'omuvubuka oyo mubutuufu mukyala Rema na makula ate abeera atulaze alevo ndala nnyo naye mu kaseera kano katusabe nnyo bambi babeere nga Fille ne Rema ate baddamu ne babeera nga bakola ki ne batabagana wakati waabwe kubanga bonna bayimbi banna Uganda ate nga bakyala balungi era bayimbi balungi mpozi ate era mukyala Evelyn Laguyo omu ku bakyala abakomentinze ku posti eteekeddwa ku Facebook eri mu nsonga zino n'ategeeza nti naye era tuleme kitunulira mu mbeera ndala kubanga mukyala Rema ayinza n'okubanga diru yabano teyagimanya nako so tulowooza emirundi gyonna mpozi ate nkujjukiza okubeera ng'osubscribinga ku channel eno kwogenda okubeera nga omanya amawulire gonna agafa mu Uganda webale nnyo twagala kumanya gwe ndowooza ye eriki ku nsonga eno kubanga abayimbi bano ffenna batukwatako kyenkanyi ani ayinza okubeera nga yasobya munne oba ono wolokoso bino bya ddala.